Welotukidde olwaleero ng'emyaka giri 17 bukyanga bw'Isiraamu buyingira mu ggwanga lyattu Uganda kubanga bwayingira mu ggwanga lino mu mwaka gwa 1849. N'ate ekyewuunyisa eky'ennaku abantu bakyalemeddwa okutegeera obusiraamu kye ki, bulina kutambuzibwa butya era biki ebirina okukolebwa n'ebirina obutakolebwa. Ndi ne muganda waffe, mukwano gwaffe, mukadde waffe buli omu nga wayinza okumuyita Sheikh Idris Kiyimba okuva mu kibiina ekiyitibwa Rawdha Muzirimu Dawa Association mu lufutifuti kiyite Ramdas. Ono nno ye ayina ensonga ze lwaki kino kiri bwe kiti. Naye nga tetunnaba nate kubanga tumukuwa, nsooka okusaba nti subscribinga, likinga, sharinga, tera commentinga. Nga n'ekigendererwa mu kino mbu singa osubscribinga kijja kuyamba nnyo okulaba nti nga ofuna video zaffe zino buli we tuziteekayo nga tomaze kuzisaakinga oba kuzinoonya. Ate w'okomentinga era kituyamba okumanya nti gwe ogoberera enteekateeka zaffe zino ate era oba otegedde kiki nate kye twogerako. Kale oba okoze bw'otyo kijja kuba nate kituyamba okutambulira awamu. Naye sijja kulwisaayo eyo, kakwase mukadde waffe Sheikh Idris Kiyimba ye atubuulire ensonga eno eyaddaawayo eri etya, lwaki abaddu ba Allah obusiraamu tebannaba obolyawo okubutegeera. Sheikh Idris Kiyimba ssebo lamusa ku batuwuliriza. Mina shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah alladhi khassana bita'alimi alqur'ani alazim ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن الكريم من لدن حليم عليم وعلى آله وأصحابه المجاهدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمان يا شيخ إدريس كيمبا جاكد توغيركم بلا يدا وميوغانا وواليرو توغيرا مخاقبيري abiri mugumu tuli miyaka 10 nsanvu mukage mijuvu tugenda mu 10 nsanvu musanvu bucho busiramu bujja mu Uganda okuva mu mwaka gwa 1849. Tuyina ebibuuzo bitutekeddwa okubeera nga twebuuza emyaka egiri mu 10 ensanvu plus lwaki banna Uganda basinga obungi obusiraamu bukya balina okutegeera. Nja kuwa endowooza yange nti okusooka kwa byonna mu bimu okubiremesa banna Uganda abasiraamu okutegeera obusiraamu bwabwe kiva mu packaging yayirimu, engeri gye tupakajingamu irimu. Kisookera ddala nti Mungu yatugerera baseeka tuli bangi. Bwebalamu emirembe egyakulembera nga ffe abaliwo olwaleero tetunnabeerawo, oluusi twali tetunnazaalibwa, bakadde baffe abaakulembera si be baalina irimu ennene, naye ako ke baalinanga wakatono baakakozesa okutegeeza abantu obusiraamu era ne babutegeera n'ensi n'ebutegeera. Sheikh Idris Kiyimba era atunyonyola nti emu ku nsonga oba ezimu ku nsonga lwaki oboolyawo era abantu bakyalemeddwa okutegeerera ddala obusiraamu kiva kuba nti abantu ababuulira abasiraamu ekigambo kya Allah enteekateeka oba enkola gye bakozesa okutuusa abantu ekigambo kya Allah si nnungamu oba si nteeketeeke bulungi. Era atugamba nti n'abantu abasinga kukola ensonga ng'eno oba okutambuza omulimu guno ogwa ddaawa nabo okumanya kwabwe kutono, balowooza nti kibamanyi kye kituufu kubanga ebiseera ebisinga ate bakola omulimu guno ogwa ddaawa mu bantu ate abatamanyi ddala. Era onagamba nti kya nnaku era kya buswavu, lwaki ate n'abaana bakola omulimu ogwa ddaawa tebafuddeeyo nabo okwongera kunoonya kumanya nga wayongera era nate okutulambululira. Si nsonga olina pakeji yenkana etya mu irimu naye tugambe newebera IM eyo okusobola okugikozesa mu community abantu b'ekitundu mwowangaalira daai bakuganyirwemu. Ensonga ziri bbiri: number one, alhubu, okuba n'omukwano, okwagala, love,
Urubera ne love ubusilamu. Cyo kimwe. Nobera ne love ku bantu bo kurembera oba bosomesa. Ishakubiri. Zene cyo kusatu cyo sobora kuberanga ogoberezako. Kwe kubera nti oyagala nnyo. Oyayagala cyo oyagala. Kigamo kikuru nnyo oyagala ubusilamu. Oyagala abantu abagala okuyiga eddiini y'obusiraamu. Yagala nnyo omuntu ayagala ky'oyagala. Ensonga yali badde ey'okubiri. Determination kwewaayo. Ekyo njagadde okubagamba ebintu ebibiri bakadde baffe kwe baawangaalira. Obusiraamu ne bubeera n'ekitiibwa. Obusiraamu ne bumanyika. Obusiraamu nga butiika. Bakadde baffe baweebwanga ekitiibwa baraka mu bulamu bwabwe zaalinga nnyingi baasomanga edduwa ne zaanukulirwawo lwali tunoonya omuwalimu bwe tugamba nti ani asoma edduwa mungu ajyanukulirewo biri byabeeranga byamagero ku bakadde baffe nga bwe basabidde edduwa tewayita kiseera kinene sinakiina okuba nga tebalinayo muka mu dduwa eyo nga Allah yanukudde olwaleero ekiri reya kireya tekimala galabikalabika n'olw'ensonga eyo abantu abakoze ligase ey'amaanyi ku nsonga z'obusiraamu bw'onoonya yirimu yaabwe togiraba musajja ba mbogo mbogo yasomerawa naye n'okutuusa olwaleero mbogo akyayogerwako ku nsonga z'obusiraamu ng'omukono ogw'amaanyi naye yali laavu n'okwewaayo okumalirira bweyogera ku basajja nga bakakungulu badiru tebalina irimu eryawo naye baatuusibwako ekyo ekigambo ky'obusiraamu ne babukkiriza bw'otunuulira bakabaka obusiraamu bwe baasangawo by then mu mwaka gwa 18 bali bakalema basekabaka Muteesa bw'olaba ebintu bye baakola ku lw'obusiraamu irimu teyaliiwo ensobi zaalingawo nnyingi naye ate balina kye baakola n'olwaleero nga tubasomako naye lwa love ne determination ejitihad ne bagiteekamu obujjumbize okulaba nga batambuza eddiini ya Allah tunuulira ba Musa Kasure ewandegeya yasiramu kana busiramusi onoonya irimu ya Musa Kasure nga togiraba nti eryawo y'amaanyi naye be basajja aboogerwako olwayo tunoonya abasajja baddukutuulu abasajja abayivumbitabo baddokitaazi kiki kye bakoledde obusiraamu bwa Uganda nga tukiraba daawa tugitambuliza mu kwemanya mu kubeera nti tetusomesa kuyamba bantu wabula tusomesa okumanyisa abantu nti twasoma nnyo yeddaawa etambula mu Uganda mu badduati abasinga obungi muffe twagala nnyo okusomesa ensomesa emanyisa tetusomesa titwasoma nnyo ky'ova olaba mulembe gwa Daliyo Leta obujulizi. Naye omuntu gw'osomera ekitabo kya Shafii, Hambali, Maliki yagamba bwati, Gundi yagamba bwati. Tunuulira abantu b'osomere references ezo, nga n'esawu natagimanyi. Agenda kufuna budde ki obunoonya ekitabo ky'omugambye essaawa eyo tugenda okebereko mu kitabo kya Gundi. Amaafiso atasobola na kusoma alifaati, atasobola na kufuna wuzu n'etuuka. Kakati tetulina nnyo nsomesa eyamba community wabula ensomesa esinga mu ffe kusomesa kutegeeza abantu nga bwe twasoma ennyo naye okusoma ennyo tekigenda kuyamba busiraamu okutuusa ng'okusoma kw'okutaddemu ebintu bibiri love n'okwewaayo fulwaleero abampuliriza tugendako mu byalo ebyewala ennyoeyo n'osanga omuwalimu ng'alina essuula zennya zeyeekakasa umulkitaabi suratul fatiha naye nga n'okutereera ku lulimi tetereeraku essuula ey'okubiri ikhiras essuula ey'okusatu alfalak essuula ey'okuna annaasi ng'omuwalimu oyo asiŋŋaanibwa ebyakabanda ababeera nninzi
kizibu ekinaku bali eyo muziko tamubyale eyo munda muwali kofira ajambara ko rudda ajambaza ko mutugo rudda bwati eyo ngayo bagifuula sunna nayenge sura zino na manyagazo tagamanyi umubuza nti umanyali fati anagati sijituka ngakeri ata alhamdu nagati alhamdu alhamdulillah yonji mai atige tusaza mulijo wewawo tusobode kukola bwetu tyo okusoka okubulira obusilamu enteekateeka yaabwo obusilamu kyeki era kyekiina okwetaagisa okuba nga kikolebwa wakati mu kulaba nti abaddu ba Allah bagenda maaso n'okwongera okumanya era okunyikira obuisiramu enteekateeka zino tukyagenda nazo mu bungi tusoose kukola bwetu tyo ng'enkola gy'osobola okugamba nti ntandikwa oba kiyite ekiggula luggi n'emisomo mingi nnyo gikyajja ku bintu ebyenjawulo leero katukomaawo nze Kakumu Juma Kumar badde ne mukadde waffe Sheikh Idris Kiyimba wabula nga wennagambi wali mu kutandika likinga subscribinga commentinga bino bijja kuyamba nnyo okuba ng'omanya videos zaffe zino buli ssaawa oyo nawe tuziteerayo nga tumaze kuzisaakinga ate era wocommentinga kitulaga nti otambulira ddala wamu naffe era ggwe bye tuba twogera oba nate munnange obigoberera owanokuyugi nnyo zisoosi tukyatambula.